Abantu 10 bawangulidde obukadde 10 bwa school fees okuvamba African Queen nga ne basasanya penza BIC mu ggwanga era nga buli muwanguzi afunye akadde kalamba. Thanks for listening to your heart. Bano nga bayita mu kazannyo kaabwe aka write your future with BIC bagamba nti okuwangula obadde ogula penza BIC one weeta mu kalulu kano. Muyunge lusome mwebale kwetaba mu kazannyo era tubasaba mwe munaakalaba nga kakomyewo n'obulala bwe tuleeta musigalinge mugwetabamu. Akulira African Queen Joseph Atuyasima yakwasizza abawanguzi ssente zino era nga beebazizza olw'okubawagira wabula n'ategeeza nti nabo bakugenda mu maaso n'okuddiza abawagizi baabwe nga bayita mu bintu eby'enjawulo. Bakasomba bafumu abatufudde kye tuli so kino kye kimu ku ebyo bye tukola buli mwaka okuddiza bakasitoma baffe. Bo abawanguzi beebazizza aba African Queen okubawa ssente zino kubanga bangi babadde bali mu buzibu bwa school fees. Ndi musanyufu nnyo okubanga mpangutanga kadde. Nze nali situtenga ekikulu naye kutabane kange kano kekajja nekangamba mama mpa. Enda kutwala nsasulira omwana school fees. Waliwo n'ategeeza nti yali aganye ssente zino ng'amanyi nti bafere bye bamukubidde essimu. My problem has been solved. Tangu dda akadde kalamba. Ate mukaweefube w'okubunyisa enkozesa y'amasannyalaze agamaanyi g'enjuba mu ggwanga ekitongole kya gavumenti ekya Uganda Energy Credit Capitalization Company kitongozza enkolagana yaabwe ne bank ya Opportunity okulaba nga babunyisa amasannyalaze ag'ekika kya sola. Nga Uganda Energy Credit Capitalization Company ne Opportunity Bank okulaba nga tukulaakulanya enkozesa ey'amasannyalaze aga sola. Omukolo gw'okutongoza guno gubadde ku kisaawe kya Opportunity Bank Wakashi Avenue mu Kampala. Specials Akimera Ndagira okuva mu Uganda Energy Credit Capitalization Company annyonnyola nga gavumenti bwe yasawo enkola eno ng'eyita mu kufuna obuyambi okuva mu bitongole eby'enjawulo esobozesa enkulaakulana y'enkozesa y'amasannyalaze agasola mu ggwanga. Tukolagana n'abantu ab'enjawulo n'ebitongole eby'enjawulo okukulaakulanya enkozesa y'amasannyalaze amayonjo. Mutunzi wa banka eno Rogers Kaketu agamba nti enkola eno egenda kubasobozesa okuwa bakasitoma bwe ssente basobole okugula sola. Egenda tusobozesa okuwola bakasitoma baffe ssente ez'okufuna sola equipment ku kibanja nkola. Afuwa Nakityo ne Shube Nakaziba be bakusakidde eggulo lino ku lwa Bukedde TV.